Tuyene. Erinnya lyange nze Hajjati Mariam Nassali Kibuka. Akulembera ekitongole ky'abakyala gombolola Makindye mitube esatu Kibuka. Olunaku lwaleero batulayizza era batutongozza. Awantu we ngenda okuteekera ddala essira kwe kulaba ng'abakyala tubeera bumu okukulaakulanya eggombolola eyo. Kwe kulaba nga ngenda kubangula abakyala ab'emiruka wansi okulonda obukiiko. Kubanga omukyala bw'oba tolina bukiiko wansi tosobola kukola. Tosobola kumanya era nze ng'oweggombolola sisobola kumanya nti omuluka gundi guli bwe gutyo oba gukola kino. Tuyina okukakasiza ddala abakyala ddala wansi nti balina obukiiko, obukiiko bwabwe bukola. Kubanga nze ripooti gye ntwala gye ndeeta ku ggombolola waggulu njijja mu bakyala ab'emiruka. Era nina okukakasa nti omukyala wa wansi akulaakulana. Ebintu omukyala bw'aba takulaakulana wansi na kuba nti alina ke yeekoledde bireeta obutabanguko mu maka. Kubanga wano naddala kati tuva kulambula n'olaba omukyala alimidde awafunda, asimbye obutungulu, asimbye ennyaanya, biriŋŋanya amulina. Omukyala ng'alina ebintu ebyawaka ne bw'aba talina nva asobola okunoga kadoodo, asobola okunoga akatungulu, tasabiriza nnyo ssente na kweraliikirira kuddaawo nti ate omwami bw'anajja nja kukola olutalo tiyandekedde za kkameeza. Ekikulu ekiseera kino tulina okubuulirira abakyala okubanga bakola basobole okwetuusaako buli kimu kye kiziyiza obutabanguko mu maka. Ekirala tulina okulaba ng'abakyala okuva wansi bakola ebintu ebikubaakulanya basobole okugunjula abaana baabwe. Abaana b'ennaku zino abavubuka tebamanyi kukola era bw'aba yafumbiddwa asanga obuzibu kubanga buli kimu bambi alinda bamuleetere. Naye wano omwana bw'ava wansi nga ddala alaba omukadde akola buli kimu, ayiiya akatungulu, akola emirimu okulaba oba akola manda, omwana naye asobola okuba nti yeekolerera awo ne kiziyiza obutabanguko mu maka. Kimala.